Okay, banafa bali ku Ugandan lifestyle. Mwe bali nyoko banga mtu goberera, mwenaje musinzira amanya nze wa so Emmanuel. 0750 14 88 16 Mulshid Sega wa inamba esi mukoyita ne mtu so byami ku bana Uganda banafi. Abo abate bali na kya kulya, abate bali bulungi. Nkomyawo ewo muwala Nabuule Maria muto munnaffe yali alabirira se yali nakati alabirira banne. Nakoma okumanyanga bali abana 11 waka wano olaba nkomyewo olwa support je mumpadde n'obuyambi okusobola okubaako akamwenyuwe nkulukisa ku bulamu bw'abaana abaana byonna tuzo kwanga tupimalayo wabula tuleetaako ebyo tusobodde ne tuleka nga tubadde ku ssanyu twabasanga embeera si nnungi ne bankuba ina kati tenda bakuterera nnyo naye sobodde okubanga mbasinkana bade muli mutya abalongo omulongo oli bulungi pozi wangamba gwani babiri Ate nakato oliwa? Nzuno. Yegwe, gama nzuno. So si indono. Oyogeza chidimi? Okay. Amuli mutya ba boys? Yatuli. Jemuli. Ate uliotya? Jende. Uliotya sebo? Jende. Ono siye pota? Yeah. Pota, mpozi wanga magwani? Kaundo Ronald. Kaundo Ronald. Ono bane yomu, kubakola, to make sure nti afuni laba tuba nubu nabari kumi na umwe chokulia. Balibo nabana bolingira. Banabasiga daba mudi adjust babeda kulia buli. Na bali ndabuli chakulya na yemu nangi olio tasebo ndi sebo ono ye namugera Nicholas nga akola chini nenyo to make sure anti abana bano bona bafune chakulya abano badumibwa omuchala omuto gweneu nyati muchala mugumu nnyo kulwa banne nga ye muchala Nabuule Maria ja kunyongera kudobozo olio tya munange sire bulungi nyero kutwaliza wamu weekend embere tambuletya Embera sinunji. Sawa zino zilinga bidi ezekiro nkusanze okolachi. Ovakolachi. Badde nchaba tetenkanyiza kiche tunafuna chokulya. Echokulya. Obadde wakategeka wochi. Badde nje yakubafumbira obuji. Plain porridge. Yeah. Ngemere yabuze. Yabuze. Mubadde mugenda kusibira obuji. Okuva ku macha mwalide che. Tewali che twalide. Tubadde tugenda kunywa obuji twebake. Bo badde obadde okuchoto. Made sinaba. Obali to naba. Yes sir. Ngoteka place bukuma. Yes. Oja kuntwala yoko nda byoko byo baloteka teka. Bane sawa zili emu dakika 18 wemba sangide. Tebena chebalide. Iya tatona teka teka tu iya genda kuduka gula buji tulage nga tufumba. Obado genda gula chenka nachi. Half. Half ya nusu 10 ngambi bibiri. Yes sir. Half 10 bibiri jabada genda gulira banobona. Kasukali kobe kali. Okay. Ndoza mutege dobla mu butufu. Dutwaleka tebichukangamu. Nale walo omuna omunamu omulaliwa. Yefefeka babetwali. Oto walo omulala ali kusomero yaliwa. Njuri. Okay. Soko sembele yono. Yes sir. Oliotya. Urungi sir. Osoma kilasi mmeka. Kilasi musanvu. Ono school fees ya mutya. Kuna mwazira chisa kuchare ya tuyamba na watu tera yoko. Okay. Asovolo mala guno mwaka. Mm. Pozi wani? Ule festa. Mwazira chisa yomu mwita. Mtu wa kuchare. Mtu wa kuchare. Ya babere demo kula yukati wako che mkula chika. Chika. Genda kusoko. Yes. Genda basiga demo yabarindo mwako kujia. Yes. Okay. Bano kuma tukizamu. Bano family. Mama wa wenechita we bako lachi. Baba de kao. Mpozo ngambi wakamalo bale banga chidi mbadeo? Miezi munana nga bazade baduse. Yes sir. Ok, kakati, bana Uganda, mubitufe bie nja ulo. Mubitumde bie nja ulo. Yes sir. Baba deke vio kula iba nkunganyiriza, iba nga mambirete. Yes sir. Ibi mbili ya umotoka, ya tuke na kwa tupia njilo nombola mpula chimu kuchimu. Yes sir. Musoke mfune kukimulia. Yes sir. Nga betulaba, abazira chisaba nange, tewali chachu semu. Ibi okula bio nafunyeyoko, nete bimala. Katchen saba munyongere ku byokulya ekyokubiri abaana bano omu ku bo batugambye yafunye omuzira kisa abadamu era P7 nolwekyo nsaba abalina obusobozi ne capacity esobola okwongera ku baana bano sponsorship ewerako basobola okufuna basomera mbaaniriza baneje musinzira mu nsi ez'enjawulo emikono gyaffe ba hope and peace mbakunga gyemuli mumpe ku sponsorship mukyala Oliver ye n'abasigadde Kakati mama, oja kunzikiza tuwanirize. Pozo wangami temunafuna byakulya. Yes, oja kumpisa yako na ibadi mguendo fumba. Tituna wategeka. Tupade tugenda kukula kumaduka buji. Buji, mwanusu lukumi bibiri.
bade bagenda bunywa abantu 10 no mu half okutali kya kunywera ko ya de cho kulirako ndoza yes sir sukari temuli kale kakati anyway katulabe chokola tutegeraganye bulunje yes sir okay abalongo sanyu so basanga abalongo bano mbagala nyo because nengera no muto ali mukuyenga mfufu sawe mune kitundu how are you fine you are what all fine pozi yani no muto freshers soko stuke omulaba alina mukuyengera mfufu ngabalinde echegulo chobu jibambi sorry beba na abana embera je bawangalira mujiraba very dirty neto ali chakola ensibo eto bitambula mwebale nyume naba sobodo kwanga mako chemtufunira nilisoko kubako chetu yambagana kale kadolo wenge jitubifunamu okay nyongera okwebaza mikwano gya femwe na abasobodo kubako chemtutolera abana bano nsobodo kubayitirayo ibintu bino bemulabako tuinawo mfaliso ogwo kusulako nagutaddewo sukari wali nefuna yensawo yobunga ebyo kunywa soda banyweko inawo no mugati byensobodo kubanga kunganyako to make sure ndi patandikirako binabyo kwate bimala tebimala njya kusaba munyongere ebidala abana mbaina banji baba no eno timu ya so timu ya mpira namba bali 10 no muchara kam kuloza ebintu bino yes sir pia kulya bino banayugana babimpadde yes sir ni bangamba mbireti yeah. Igwe n'abalongo n'abalala yes sir mutandikireko ngabe yeah. Tulaba embera jene kula chi jene koma abi together yes sir yeah. Tweyanzanyo tweyanze geba na Uganda banafa abatulaba tweyanzanyo tweyanze go kutudukirira tusaba mukama Katonda adize wabo naba inache batode munsawo okay. Abadize era okay. Bawo mukisa abalongo bine byokulya byamwe banange mulide byamwe byamwe dala soko sembere wano bino sukari wame uyo manga mudoku kya sukari anyage no soko munyu wako kumwena ali wawa niko mukono bala bino ebyokulya bino byamwe tuseganiza bulungi nyo era njya kubasaba muneyunge ko twebaze bana Uganda mufukamire wansi tutegeraganye mu bagambe nti bana Uganda bana fe tweyanziza nye ebyokulya byaffe baba no babirese birapi no mchero jja kulya awanga moyaga mchero kale mwebale nyo abasobodo kwanga mtu supportinga kukatono kana kaletedwa agetandikirako emwe singa 0 nsaba yo 2 ne 3 ebyokula mu bilete zisijja kwa bilete laba na abana bane bafuse family ya fe tuno kubanga tubalabirira mu mbere nesoboka ono mwala muto Maria tusolo kubanga tumuyambako olwa resistance ne consistency yatekao na amanyi n'obuvumbo yandaga nti she can stay with these kids Maria ninao ne basa Mbasa yeri wano ebira nagambi why kambiteke mu basa yes, ate bila guno manya bye mugula ku chalo kuno yes, ate munayi tuleme kumalira mbya kulya byoka ndo bitandikira ko then kogata no manya ntibana aliyo bye kyenyanjo bye bilala yes, so ne basa bana Uganda bangambi nayo njikwase eri yes, mu sente tweyanzanya tweyanze ge bana Uganda banafa abatulaba hey. Mutudukiride tuwebazanyera tubebaliza ddala okay. Yes, hey, so bye byo bwekutebe gulika kati inache ebuzo beda bebambuza nti abana basoma bya kumeka era basomera wa era program erete yokusoma soko nambulire muko wetuyimiride kati gwomo osoma kya kumeka senior 4 senior 4 ruda obado somera bade somera eri enanziga botofone omuzira kisana akuteeka mu akasente ko kusoma dayo nomaliza senior 4 yo yes sir okay yeah. Otyo ono wa senior 4 obaka buno bugenda eri abansa byo kumanya engeri gye bakola mu kusonga z'okusoma banafa ba hope abagenda ba scholarship tuongedo bebaza sebo soko somere wano wangambye gwe namugera yes oluwa kirasi meka ndi wa senior 2 senior 2 luda wa somera nanziga nanziga masomera ga government ga primary my mean ga private ga government government goli wa senior 2 2 ono wa senior 4 ani omulala soma mulongo soma tonatandika. Wonotana bakutandika, wawa kutandika, ina kuba nasale si checho.
Lwaki okigaana? Wasemba kusomera mu kiraasi ki? P1. Oh, mbadde muziza wansi. P1 mbadde manyi kuza mu nasale. Iyo tojja kujikiriza. Omulongo abiganye. Nakato. Oli wa kiraasi ki? P1. Ono P1, ono P1. Babadde basomera ludda wa? Maya preparatory. Je mubadde. Ate gwe? Middle. Top. Top. Toyagala kudda wansi. Ono ipozi yani? Gwani? Chiza. Gwobadde wa? Maya preparatory. Ono ye muto wabanwe yadda ku balongo ye Chiza. Situka muko. Yago wafunye scholarship already. Ono yafunye obuyambi omuzira kisa situka mukono bakulengere ne bamudukira bakuitani Bule Festo. Si Bule Festo yewa P7 yafunye okoneka tabaita ga bitabo ne bidala. Then sebo. Oyocha. Yendi. Obado soma kila simika. Pitu. Eh somera. Maya Hillside. Government abaja kumbulira. Ate Wani. Bwete Charles. Obadde osoma kilasi mmeka? Pitu. Pitu. Puna ba pitu ya mulaba. Chitegeza. Okusoma sikuwa bei nyo kwa wano kusobo kila dala. Pitu. Maya? Creamland. Masono gade ganja ulo. Adese. Obanyabu. Mkwaya Ivan. Gobadde wa kilasi mmeka? Chakuna. Igona ate mune obadde osomyeko. Ate obadde osomela wa? Kuma Hillside. Hillside Maya. Aha. Kaunde Ronald. Omuno onakuba ekipoti gono tasaga. Kaunde Ronald. Kirasi meka. P3. Muruda wa. Nivule parents. Ona ha, ono ye muli wa mmere soko jiwana. Yeno ye muto. Gwate gwendo za tosoma. Ono ya bela uwa na waka? Asoma. Osomira uwa. Ibuka, baby. Tanana, baduga. Kusomero? Edi baita batia. Ya somera kusomero. Anyway, ono ya semba ya obuto, ya somera kusomero. Kakati, abade bambuze chibuzo, tulako wansikari, wono. Abade bambuze chibuzo chabana, insoma ya wemidi data. Ndutunu demu analisisi yange, abasinga bachari kulewa classes. P2, P4, P7, omu, senior 2 omu, senior 4 omu. Generally, amasomero gamu no mumaya siga bay kale bit cheap kitegeza akasente sikanji katontono ate bali mu government aided schools walowo tukanga you have an option ngo inagenda mu government ipo nabasome kuba project government ya jitekao so no lecho kitegeza babe taga just facilitation wa bitabo uniform nezi webwa yo kusomera standikiro wake zibayamba echo muchimanya bulungi nyo so no lecho mikono ya faba sponsorship ne scholarship abagenda okuzimpa abana abano mutegede webali Tisiba senior 6 ya A, bato P4, P3, P2, baso voka, ila baso ulo kusoma, kumasome na gali around wano, nitupa nga tusokuwa nga tubala bilida. Kakati, ezo uwechiricho mchitegede cho kusoma, ila mbe ya anzamu inaba imidoku ulo kusoma, awa kulenteka tekeyo. Kakati mchala Maria, njagalo veke chigambo choweleza bana Uganda. Bana Uganda banafe tube bazanyo ebintu byaffe bya batuweereza batuddukiridde era batuggyeko mu mbeera kale weewa okusinziira we kibadde. Kati nsaba busabi bato bange baddeyo ku ssomero balabike nti basoma. Naye mbeera yanzanyo ebintu bya batuweereza omukama Katonda abaddizeewo we bajje. Waliwo mikono gyange abaabina byantikaatikira bikoda gondo okusoma kivula mbikubuuziza babiwulire bulungi nnyo. Bebanafe aba hope and peace. Bagamba era bonna baagala kudda ekusomero tewali agala tuula waka. Okay, so ebyetaago ojja kubimbaliramu ali ku bbali tulabe otandikira. So kyekyo so far first phase esoosewedde kyagala emmere bannange eyo sigenda gikoowa kuba tetukoowa kulya alinayo akiraatano ez'akawongozi ng'oŋŋamba emaziizo nenzireeta ne babeerawo ne balya n'ebijanyo ne bakola ki ne balya okulyako tekuggwa mu kimanyi olubuto kyoto tukanya kuseesa 0750 18 18 16 Mulushid Segawa direct obo mfuna ne tutemate mensonga zino ne tuyamba abantu baffe as well because you are Ugandans you have to support them ku katonoke tuina mwebale maybe kanambule ko ndabe kubirika eri munda aituveo